Kigambibwa nti ab'enganda z'omugenzi okutuuka okumutta, omugenzi yasoose kwasa ndabirwamu z'amadirisa g'ennyumba ya Maamawe. Maamawe yakubidde mutabani we omukulu Joshua Ndonge essimu n'amutegeeza nga muganda we bwe yasizza amadirisa. Bwe yahuye ndabirwamu kiri nani mwana angina ekere bwe amudisipulininge bwawulire. Mutabani we agambibwa okubanga tiyasibyemu era kwekufuna Bakannyama nga beesiya amagengere basobole okumugolola ettumba. Ne Bakannyama abasajja banene abatamanyiddwa amannya ne bamukwata ne bamusiba emiguwa ne batandika omukuba tebamukubisa kibo. Babadde n'ebintu biringa mitala y'embwa biringa kibooko zitutamanyi. Abatuuze bagamba nti bano olwatuusa waka emikono gya Patrick kati omugenzi ne basooka bagiza gye gitalira ntungo olwo ne batandika okumuyisako ow'embuya omubiri gwonna. Ne bamujema engoye ne bamusiba ku migwa ne bamukwaya ne batatindika okumukuba. Oluvannyuma lw'okukitegeera nti omuntu gwe babadde bapokera emigga afudde olwo ne bamwebagajja okutuuka mu kifulukwa ky'enju ekyalekebwa eyo mu ttale ne bamusuulayo ne badduka. Kyokka batuuze okutegeera nti afudde kyaddiridde Maamawe ate okwekyusa n'agenda ng'abikira abantu. Nina niyahaboleranga bandu niyokulikubaamwingisaomanibekalaohaniahekyamufungulaonaboleraabandu ati afuire. Ab'obuyinza bagamba nti ebikolwa nga bino biva ku kukozesa biragalalagala. Omulambo gwo bwegutunulako gujjudde ebiwundu ku kabi na konna konna kuliko embooko. Poliisi eggyewo omulambo ne gutwalibwa mu ggwanika mu ddwaliro ly'e Busia.